Yekolera Itongwa ge mannya gange musibye mutya baganda bange ne bannyinazo bamusuze mutya okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira vidiyo eno. Alhamdulillah naffe Omukama Katonda abadde akyatulunze bulungi, kansubire nti nammweyo embeere batwala malidaadi saana. Baganda bange ne bannyinaze vidiyo eno sigenda gikola nga Yekolera Itongwa munnankyukakyuka, naye munzikirize ngikolenga kikomeko omusajja Omuganda eyeddira enjovu muzzukulu wa Mukalo Ekambugu nga sinnagenda wala. Nsooka okutuusa okwetonda kwange eri Abaganda bonna abanasanga ebirumira mu vidiyo eno oba abananyiga olw'ebigambo bye ngenda okukozesa mu vidiyo eno. Sirina kigendererwa kyonna kyakukakkanya, okuvvoola yadde okutyoboola omuntu yenna, era sirina kiruubirirwa kisanyawo muntu yenna, wabula vidiyo eno ngikoze ng'omusajja Omuganda ayagala ennyo Buganda mwempangaalidde, mwenzaalidde, mwe banzaalira, mwenkulidde, era Uganda gye njagala. Abaana bange ne bazzukulu bange bagisangewo nga bajjajjange ne bakitange bwe baginkuumira obulungi. Ensonga lwaki ntandise na kwetonda. Baganda bange ne bannyinaza Abaganda mbadde nsaba bategeezaako nti olumba olugendo ssanyawo Buganda terugenda kuva ku muliraano yadde ebunaayira, wabula bugenda kuva mu Buganda ate Mmengo wennyini ku kiggwa kya Buganda. Nkiddamu, olumba olugendo ssanyawo Buganda terugenda kuva bunaayira yadde ku muliraano, wabula bugenda kuva mu Buganda mwennyini ate ku mbuga ya Buganda yennyini Emmengo. Olumba olugendo ssanyawo Buganda terugenda kuleetebwa mugwira, wabula lugenda kuleetebwa Omuganda, ate Omuganda owensa atuulidde ddala ku kyoto kya Buganda. Terugenda kuleetebwa nze Kikomeko omukopi, terugenda kuleetebwa Ssentamu omukopi, terugenda kuleetebwa Mukiibi omukopi, wabula lugenda kuleetebwa abantu ab'ensonga, abantu ab'ensa mu Bwakabaka bwa Buganda, nga mwe muli abakulembeze, nga mwe muli bannaalinnya, nga mwe muli abalangira, abambejja, baminisita bweppo ne Katikkiro owa Buganda. Wiiki ewedde, wiiki eno ndowooza yennyini, waliwo okutongoza akatabo ka maama Nabagereka ku Serena Hotel Kampala. Mwenna omukolo ogwo mwagumanyira ddala bulungi, naye kyannaku nnyo, kya buswavu nnyo nti waliwo ekifaananyi ekyasiigibwa ekinafuya Buganda. Nkiddamu, kyannaku nnyo, kya buswavu nnyo nti ku mukolo ogwo waliwo ekifaananyi ekyasiigibwa ekinafuya Buganda. Nga sinnagenda wala, kansooke mbawo ekyokulabirako kya Mwami Yoweri Kaguta Museveni ne mukyala we Janet Kataha. Mwami Yoweri Kaguta Museveni ne mukyala we Janet Kataha baayawukana dda, naye mu public batya okusiiga ekifaananyi ekibi. Abantu abo tebakyasula mu nnyumba emu, abantu abo tebakyali mwami na mukyala bano abateetera oba abawuliziganya, naye wabaawo omukolo gw'eggwanga gwonna bafuba nnyo okukweka eggwanga nti balina obugulumbo, to the extent ti Museveni ne bw'aba agenzeeko e Bulaaya afuba nnyo okusiiga ekifaananyi nti musajja mufumba akyayagala n'obulungi ne mukyala we, era bakuumaŋŋanye okumala ebbanga, then bo we badda ne balyoka beeyuza ebyabwe, naye nga public bagiwadde ekifaananyi ekirala. Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda, ekintu ekyayolesebwa mu kutongoza akatabo ka maama Nabagereka kyasiiza ekifaananyi ekibi eri Obuganda, kyasiiza ekifaananyi ekibi eri Abaganda. Ennyonyi enkulu yeeyigiriza ento okubuuka, naye kifaananyi ki kye mwasiigidde Abaganda n'abalabe ba Buganda okutwaliza awamu nti maama Nabagereka atuuka atya okutongoleza akatabo ku Serena Hotel n'atakatongoleza mu Lubiri Emmengo, wabula mu Lubiri Emmengo ne musobola okuteekayo futaali asiibulula Abasiraamu. Nabagereka n'agenda n'apangisa hotel maama wa Buganda. Kiriza obagaana, weewaawo Nabagereka ne Ssaabasajja Kabaka tebakyasula mu Lubiri Emmengo, naye ago ge maka gaabwe amakulu. Mbuulira, omukyala alemwa atya okuteeka omukolo mu maka ge amakulu n'agutwala ku muliraano.
tukkiriza tugaane nti radio za Buganda ne TV za Buganda zaali badde nsaale nnyo mu kustreaminga omukolo ogwo. Si nsonga oba waliwo ebirumira oba waliwo obutakkanya oba waliwo ki okusiigira abantu ekifaananyi ekirungi, okusiigira abaana ba Buganda oba abantu ba Buganda ekifaananyi ekirungi, ekyo ne kitayambako na mulabe kumuwa mwaganya gusaanyawo Buganda nti Obuganda bumaze okusasika. That's why nkugambye olumba olugendo osanyawo Bwakabaka bwa Buganda lugenda kuva Mmengo ate nga luleeteddwa abantu abasaale wennyini Emmengo. Kya buswavu nnyo nti TV ya Buganda esobola okugenda okustreaminga ekivvulu ekiriko abakunami, ekiriko omwenge, ekiriko ebyesittaza neta streaminga mukolo gwa maama owa Buganda. Kya buswavu nnyo nti mwalemeddwa okubikkako musiige ekifaananyi eri public nti Buganda bumu nga bwe mutera okukyogera. Obuganda bunaaba butya obumu nga maama we gwa Buganda, maama Nabagereka, mwamulaze obutali bumu maaso g'abantu. TV ya Buganda negenda ku kivulu ky'eddirisa Kenzo ne streaminga omukolo gwa maama Nabagereka negaana gu streaminga. On top of that nga yagututte ku muliraano n'ataguteeka we mu nju. Kibanga nze Yekolera Itongwa bwe nnaagaana okutwala omukolo mu maka ga kitange Abati Itongwa ate ne ngutwala ku muliraano. Nina omukolo gwa kuwayira oba gwa kwalula balongo naye ne ngufulumya enju ya kitange ate mwana wattu ne ngutwala ku muliraano. Olowooza ekyalo mba nkisiigidde kifaananyi ki? N'agamba nti ensi nti nze ne kitange oba n'abaana ba kitange tuli bumu tuwuliziganya era ngambe nti amaka ga Itongwa bumu, naye ng'ate omukolo gw'okwalula abalongo oba ogw'okuwayira ŋŋanya okuguteeka mu maka ga kitange ngututte mu maka ga neiba mwamize bidaayo. Ddala tuli batukyali bumu. Ekyo kyekibuuzo ekisooka. Ekirala kijja kitya Museveni okuweereza ba representative n'obubaka ye kennyini ng'omuntu. Baminisita ba Museveni ne baba ku mukolo gw'okutongoza akatabo. Omumbejja wa Tooro nasi yagguka mayiro 2.5 okujja okutongoza akatabo nga mu Bwakabaka bwa Buganda teri minisita n'omu, tewali mukungu n'omu wadde Oweekitiibwa Katikkiro abeetabye ku mukolo ogwo. Oweekitiibwa Katikkiro teyali yeetabye ku mukolo ogwo oba osanga naye n'aweerezaayo obubaka kubanga n'omulabe waffe asooka Museveni yasobodde otukwenya n'aweerezaayo ababaka n'obubaka obuwandiike era kyemmanyi n'akatabo yaguzeeyo. Ng'Oweekitiibwa Katikkiro kabaka wange ow'obweru nga ne kabaka w'ebweru asobola n'okutwalira maama Nabagereka kubanga maama Nabagereka nga tali Nabagereka obanga asose neyeyambula obwa Nabagereka addayo mu kubeera Silivia Najjinda omukazi Omuganda eyeddira omusu. Kitegeeza nti naawe obeera omukulembera. Kijja kitya okugaana okuweereza representative wadde obubaka obuwandiike wadde obubaka oburecording katambi? On top of that ne baminisita bonna Emmengo n'obagaana okulinnya ku mukolo ogwo. Wasiize kifaananyi ki nti weetufiirwa mu nnyumba omulaba asobola osiyagguka okuva ettoolo najja n'atuziikirako era n'akaaba nnyo, gwe taata ow'omu nju n'ogaana okuziika n'okukaaba n'ogaana okukaaba. On top of that twaligambye oli bize engeri gy'oli taata oba n'ebikutte oba n'ebyokwasaganya bingi nnyo naye munnange yadde obubaka okuva eri taata ddala obeera taata nabaki. Ffe ng'Abaganda tusobola okukkiriziganya nti muli bantu kubanga Obwakabaka bwa Buganda si ttaka si nte si mbizzi si ki wabula be bantu aba Buganda nti buli awali abantu abasukka omu kkiriza obagaana wabaawo okusowagana wabaawo okusoomoozebwa naye public oba abantu bemukulembera temugezangako okubasiigira ekifaananyi nti tulinamu obugulumbu kubanga otugamba Buganda lwazi eyo ng'ombe etiisatiisa abalabe ba Buganda naye omulabe wa Buganda ng'oyogera Buganda lwazi wamusiigidde kifaananyi ki? Ddala Buganda lukyali lwazi
nga mmwe bennyini Abaganda mutandise okulubotola kifaananyi ki kye muli mu kusiigira abaana ba Buganda? Kifaananyi ki kye muli mu kusiigira basajja mmwe abaana ba Buganda? Abantu ba Buganda muli mu kutusiigira kifaananyi ki? Ntandise nkugamba nti Museveni ne mukyala we nkulayirira tewakyali awuliziganya ne munne, tewakyali kuteetera, tewakyali bikolwa bya mwami na mukyala, naye ate we babeera mu public at least bo bafubako okukikweka ku lw'ebiruubirirwa byabwe basigalenga batwala ekintu mu maaso, kubanga ananafuya omukulembeze yenna oba omuntu yenna omufuzi atandikira mu makage. Museveni yakumma gaapu okumulwanyisa ng'oyita mu makage. Mwe lwaki Obuganda mutandise kubuyuzayuza nga muyita mu maka aga Ssaabasajja Kabaka yennyini to the extent n'abalangira n'abambejja basaava ne bannaava bannaalinnya bakatikkiro abaawummula baani bonna ne bagaana okukwekako ku lw'obulungi bwa Buganda bagende ku mukolo ogwa maama Nabagereka. Omumbejja bagaya ow'ekitiibwa ennyo gwempenya ekitiibwa n'asiyagguka okuva ettoolo najja ku mukolo ogwa maama wa Buganda, nti n'abalabe ba Buganda ne batuuka okujja ku mukolo ogwa maama wa Buganda. Waliwo nabba ettaka lya Kabaka ennyo nga ya Miss Kiggundu, naye n'atuuka okujja ewa maama wa Buganda. Abakukubye entiisa y'amaanyi nnyo nti twakugamba tebakwagala, olinga abeesibako, era tandika okuwagira nze mukubbe ettaka lya Kabaka nja kuwaako omugabo gwo. Yoweri Kaguta Museveni omusajja yavaayo n'atujolonga n'atusuubiza tukurashinga ffe ng'Abaganda I will crush you. Ojja nti ffe tulina mikolo okurashinga ni mukulu. Omusajja yavaayo n'atowerera ng'Abaganda, n'avaayo n'alaga maama wa Buganda nti baba kuboola wamma come to daddy. Weegenderezanga nnyo omulabe wo okusemberera omukuba omunju yo ng'amubiibiita. Weegenderezanga nnyo okubanga omwana wo n'agenda ewa neighbor gwe muwalagana, agenda kukozesa omwana oyo yennyini mu busungu obwo bw'aba alina akuweetera obutwa, akuleetera amayembe, akuleetera amalogo, sinakindi okuleetera amayute oba amatalo ogabuuke, kubanga ajjidde mu budde ono mwe yeetaagira okuwambaatirwa. Alonzirewo, ajjidde mu budde ono we yeetaagira okuwambaatira. Ebiseera ebisinga buli lw'obeera loonile nnyo n'olaba ng'ensi ekusuddewo, n'olaba ng'ensi ekuyiye, nkulayirira ne bwe guliba musambwa ne gujja nga bwe gulina okukamfatinga ogenda guhaginga. Tolaba nti tutya abasezi, tolaba nti tutya emisambwa, naye ebiseera ebisinga buli lw'obeera ng'onyigirizibwa abeeka n'ab'okumuliraano, omusambwa bwe gulijja ne gutuula gy'owooli ne gukuwa akatambaala, ogenda kukakwata okeesanguza amaziga, kubanga mu budde obwo gwe gwokka ogubeerawo. Kakati Yoweri Kaguta Museveni omulabe wa Buganda asookeera yatwewerera nti agenda tukurashinga, yazze n'alaga omukyala nti come to daddy, nsobola okuhaginga weweetaagira okukakkana. Nze maama omugenzi yankubako ku miggo, ndowooza gwali mwaka gwa 2021 nga nkyali mulenzi mutoototomu. Bwankuba emiggo, waliwo omukyala we nateete bamuyitanga Madiina nga beewalana ne maama, naye bwankuba omukyala najja n'aŋŋamba kale laba akukubidde ki, kyokka laba wasiibye n'okusiiba. Mu budde obwo omukyala oyo aba kumpa butwa mbutwalire maama, oba osanga naali mumutwalidde, kubanga ono yampa okukakkana mu budde we nali nsinga okukwetaagira. Nammwe bantu mmwe muleme kuwa balabe ba Buganda mwaganya kusemberera nnyo bantu ba Buganda olw'okuba mmwe
mubeegobyeko olw'okuba mmwe mubasuddewo. Nzikiriza nti maama Nabagereka asobola okuba ayina bwe yabasobya. Nzikiriza nti maama Nabagereka ayinza okuba ayina yabasobya kuba nabatandise mbagamba ti ebiseera ebisinga ekitonde muntu kyo kisobya. Era ebiseera ebisinga omwana w'omuntu ne bw'ali baasuumusibwamu ku madaala okusinga kawuwooli akyasobola okukola ekintu n'ogamba ono yakikoze, ono ye yali baddeyo okukikola, ng'olaba tekisoboka. Fe abasiraamu tukola dduwa nti oli ne bw'aba yali kalifa, ne bw'aba yali sheeyi, ne bw'aba yali makutumu, tukola edduwa okumusabira Allah amusaasire ebyo byabe byamulemerera. Kitegeeza nti ye omwana w'omuntu asobya, atambulira mu kusobya. Nabagereka ne bw'aba yasobya, oba maama wa Buganda ne bw'aba yasobya, mwabadde temukiraga nsi nti mumukooyi, nti mumwekubira. Kino kye mwakoze muyina sigino gye mwasindikidde ensi nti ono takyali maama wa Buganda, nti kino kisassalala. Naye gwe sooka weebuuze, yensi muba mugisiigidde kifaananyi ki? Sigino kyeyo gye mwasindikidde ensi. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ndowooza yenza omu ku boogezi mu nkyukakyuka atavangayo kuweebuula, atavangayo kukkakkanya to the extent ne bwe wakyaza owinyi ddolo nga njagala okukulaga obwennyamivu bwange nti oweekitiibwa omujjukiza ku baana ba Buganda abali mu makomera. Oweekitiibwa omujjukiza ku baana ba Buganda abasendeddwa ettaka. Nti oweekitiibwa omujjukiza ku bintu bya Buganda gavumenti ya wakati byeremedde. Nakozesanga ekigambo oweekitiibwa weewaawo nali munyiivu, saamwambula mu ssuuti ye nti nze nsobola okuyisaawo pointi zange naddala bwe ŋŋambye okwogera ku mmengo eyo, naye nga sambudde muntu ssuuti ye, naye nga sambudde muntu ssuuti ye. Naye gwe sooka weebuuze, lwaki leero nzize ndi mutwakaavu Oweekitiibwa Katikkiro? Lwaki leero ndi munyiikaavu? Eyo chesi gye mwazannye egenda kusaanyaawo obwakabaka bwa Buganda. Oyagala toyagala, nkiddamu, eyo chesi gye mwazannye ezannye paati nnene mu kunafuya obwakabaka bwa Buganda. Era bwe njogerera olunaku olwaleero, akyayogera nti Buganda lwazi, akyayogera nti Buganda ki? Okwenya. Ne toli mu kwenya Buganda oba Baganda, oli mu kwekwenya kuba naawe kennyini oli Muganda ddala ddala. Naawe wennyini oli mu kwekwenya. Wano mu Buganda ekyatufuula ab'ensonga ennyo oba ab'ensi ennyo, empisa zaffe, okuwa olulyo olulangira ekitiibwa, okuwa abaana b'eŋŋoma n'abo abaavaako ekitiibwa, okuwa Nabagereka ekitiibwa, ng'era abantu beeyewala oba abakabaka obwadobonkana bakyesiimisa ffe. Abaganda balina empisa, Abaganda balina obumu, Abaganda ekikwata ku lulyo olulangira batabukirawo. Abalabe baffe abo oba abantu abatwegombeye bali mwabasiigidde kifaananyi ki? Era olijjawo Moral Authority eyogera ku mirundi nga vodde Ssaabasajja Kabaka n'ebivume ebikambwe, nga gwe wennyini wavumye Nabagereka ekivume ekisinga. Omanyi abantu abasinga balowooza nze okujja okuvuma omuntu kwe kumwererejjerako nti Museveni Lucifer Kizepa Odolo nze nsobola okukuvuma nga sikwogeddeeko. Nkiddamu, nsobola okukuvuma nga sikwogeddeeko. Ekivumo kye mwavumye maama Nabagereka kinene nnyo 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 nnyo. Era mmwe bamu ku baasindika Nalubwama okugamba nti Nabagereka kinaamuvume, simanyi oli malaya, simanyi tujja kukuba amagye amavundu. Mpa ensonga lwaki si mmwe mwamusindika Nalubwama lwe yavuma maama Nabagereka. Kyokka ate bwe mumala okubasindika ne bavuma maama Nabagereka nga mutandika abaana ba Bobi Wine batyoboola Obuganda, abanupu be batyoboola Obuganda, abanupu be bakola kino, abanupu be bakola kino. Ekivumo kye mwavumye Nabagereka
mumbuulire oba si mmwe mwasindika Nalubwama okuvuma maama Nabagereka. Mulina gwe mwogerako muganda wange Fred Kajubirumbwe nga bwavoola ennyo obwakabaka bwa Buganda, nga bwavoola ennyo obwakabaka bwa Buganda. Bobi Wine gamba ku baana bo, Bobi Wine tasula mu lubiri, talina lukiiko lwonna lwatuulako olwa Buganda. Kyokka ate Fred Kajubirumbwe information yonna gy'afulumya ya munda nnyo, nkusike nnyo, eri confidential nnyo. Kyagulanyi yagimuwa gwe mugamba nti Kyagulanyi gamba ku baana bo, okuva lwe kiri nti ya munda nnyo era abagimuwa mmwe bennyini ab'omunda ennyo, ab'omu Buganda ennyo. Ate enkya ne mumala okugikozesa ne mala okusaasaana ne mugiteeka ku Kyagulanyi. Omanyi mwafuna ejjinja lyammwe limuli kuba ebinyonyi bibiri, musaanyeewo Buganda, musaanyeewo n'enkyukakyuka. Kiriza obagaana y'ensonga lwaki buli kye mukola mukisindika eno, naye ng'ate oweeno tasula mu lubiri, taweereza mu lubiri, tatuula ku kakiiko konna mu lubiri, tamanyi kyama kyonna kya lubiri. Kitegeeza Lumbuya Fred byonna byayogera bivaawo mu lubiri Mmengo, mwaba bimuwa. Ate enkya mumulaba batuulamu ne mubisindika mubambala akakofiira nti be basaanyawo obwakabaka bwa Buganda. Mmwe mwennyini mwe muli mu kusaanyawo. Bwe mubanga mugamba nti information ya Fred Kajubirumbwe esaanyawo Buganda, teri asaanyisa Buganda nga baana ba Nuupu, abaana ba Nuupu oba omukulembeze wa Nuupu asula Mmengo, nga information Lumbuye gyafuluma eba ya munda nnyo, ekitegeeza nti emuweebwa abantu b'e Mmengo bennyini bennyini n'ebigendererwa byabwe ebyenjawulo. Kuba nkugambye nti Nalubwama bwe yavaayo n'akola akatambi akavoola maama Nabagereka, mwayagala okisindikira Kyagulanyi, abaana ba Nuupu bavuma. Olunaku olwaleero mwavumye maama Nabagereka ekivume ekikyasinze n'okulaga ensi nti mwamugoba mu lubiri mu maka ge amakulu. Olwo olubiri Ssaabasajja w'alina ossula ne famire ye, mwamugoba mu lubiri mu maka ge amakulu. Mwalaze ensi nti takyali mufumbo eri Ssaabasajja Kabaka. Kivumo ki ekisinga ekyo? Then tukizaayo ani yasindika Nalubwama okuvuma maama Nabagereka? Era si yemmwe abasindika Nalubwama okuvuma maama Nabagereka. Oweekitiibwa Katikkiro, with all due respect, steering yakuvudde mu mikono, emmotoka egenda kugwa. Era ffe Abaganda abalimu ensa tetukyakubalamu nsa olw'ekikolwa ekyakoleddwa. Nkiddamu nze Kikomeko, omwana eyeddira enjovu muzzukulu wa Mukale Kambugu ng'akabbira omuvubu. Abaganda abalimu ensa ku kyakoleddwa tetukyabalamu Katikkiro, Oweekitiibwa Katikkiro nsa ku kyakoleddwa. Museveni asindika atya obubaka? Museveni asindika atya abakungu be? Museveni asindika atya abaminisita be? N'obwakabaka bwa Tonde buvaamu representative. Ng'obwakabaka bwa Buganda nga n'omukolo guli mu Buganda tebuweereza yadde omubaka, tebuweereza yadde obubaka. On top of that, TV endala ne zistreaming omukolo gwa Ssaabasajja gwa Nabagereka nga TV ya Uganda eri mu kulaga mukolo gw'amaziika ga AK. Simanyi okujjukira AK47. Bamayanja bajjukidde AK47. Mama wa Mayanja ayogedde ku AK47 Mayanja. Atata wa Kamiliyoni ayogedde olunaku AK47 lwe yafa. Wono King Saha naye abawerekeddeko mu kuganzika ekimuli ku ntana AK47. King Michael abawerekeddeko mu kuganzika ekimuli ku ntana AK47. Nga emikolo gya mama wa Buganda temugistreaminze. I can agree Nabagereka ayinza okuba alina we yasobya kubanga mwana wa muntu. That's why Abakatoliki bakola misa, Abasiraamu tukolera abafudduwa nti omwana w'omuntu ye atambulira mu kusobya. Naye muleke kuwa mulabe mwaganya n'okulaga nti Obuganda si just Buganda Ganda, wabula amakobe embuga enkulu ey'Obuganda yasasika dda. Tinamaka ga Ssaabasajja Kabaka gayiika dda. Kyabadde kikolwa kya
kusuula Buganda kyakukakkanya Buganda bwepo n'okulaga Abaganda butya maama Nabagereka bwali omubi. Tukkiriziganye tugaane. Waliwo ebintu ebimu bye tubadde tutateekangako nnyo maaso na mulaka. Kyekyayimiriza ekisaakaate kya maama Nabagereka. Kyekyayimiriza Nabagereka Foundation. Kijja kityo kubanga ekisaakaate ekyagendanga n'e Bulaaya nga kyali kituuse okusomesa abaana b'Abaganda abakulidde e Bulaaya okubanga kyayimirizibwa. Kijja kityo kubanga maama Nabagereka ne bwe yali agenda ku kisaakaate mwategekayo abalina omukuba amagye amavundu. Omusango omupya gwe gusala emikadde. Ndowooza mulabye lwaki Nabagereka yayimiriza ekisaakaate. Ndowooza mulabye lwaki maama Nabagereka n'e Bulaaya takyakitwala. Ndowooza mulabye ensonga lwaki Nabagereka Foundation yayimirira abalwanyisa enteekateeka eno kuliko Oweekitiibwa Katikkiro. Ne kujja kubeerako abalangira n'abambejja mu Buganda balamu ba Nabagereka. Ne kujja kubeerako baminisita aba Buganda. Ne kubeerako abakulira ebitongole ebyenjawulo mu Bwakabaka bwa Buganda. Mbadde nsaba buli Muganda yenna gula amaaso, zibula amaaso. That's why nti wabadde nga w'okuvoola Oweekitiibwa Katikkiro nagaana okwetaba mu vidiyo yonna eweebuula Oweekitiibwa Katikkiro kubanga mba ntyoboola Buganda. Mba si weebuula Mayiga omwana wa kitaawe oweebuddwa e Masaka. Wabula lwenkuba Mayiga mba nkuba Buganda. Olwaleero gwe tolowooza nti akuba Najjinda maama Nabagereka. Akuba Sylvia Najjinda azaalibwa Enkumba muwala wa Ssebuggwawo. Abatakuba mwana wa Ssebuggwawo. Aba akuba Buganda kubanga waliwo level kwetuuka nga tokyali gwe Yekolera mwana wa Itongwa. Ng'eggwanga likufudde property yaayo. Ng'eggwanga likwefunzizza. Nga bw'okola ensobi yonna oba tokyakuba maka ga kitaawo nti laba ekyana kya Itongwa bwe kitayina mpisa. Ng'okuba institution yonna gy'oweerereza oba ng'okuba ggwanga. Gamba yensonga lwaki ne Yoweri Kaguta Museveni omwana wa Amos Kaguta ne bw'aba agenda kusamira waabwe mu kyalo atambulira mu kapasite n'obukuumi obwa pulezidenti wa Uganda wadde nga yeewaŋŋanya. Kitegeeza waliwo life weetuuka nga tokyali ggwe nga ne bw'oba ogenda mu bibyo. Nga ne bw'oba ogenda mu bibyo ofuna obukuumi bwa kapasite gy'ozitowa. Nga ne bwe muba muyina entalo z'ewammwe wakati baganda nti mutabani wa Amos Kaguta ayina entalo. Abaana ba Amos Kaguta Sale ne Museveni balina olutalo lw'omunda. Begawandi simanya President Museveni ayina olutalo ne mutowe Jeno Sale. Sale n'erya Jeno baliteekako tebalyambula olw'okuba nti bali mu byabwe byawaka. Era Museveni ne waba agenda mu faamu ye obukuumi bw'atambuliramu bwe bumu bw'atambuliramu ng'agenda mu kyogamu. Kakati ne Nabagereka maama Sylvia Najjinda gwe tolowooza nti w'omukuba oba okuba mwana wa Ssebuggwawo azaalibwa Enkumba. Wallahi oba okuba Buganda yonna. Mwe muyinza okuleeta entalo zammwe ez'obuntu nga mulowooza mulwana mwana wa Ssebuggwawo naye nga mulwana Buganda as institution, as a kingdom. Yensonga lwaki nze soogera ku Oweekitiibwa Katikkiro byonna mubadde nga mubiraba. Mayiga kino namanya nti ono Mayiga takyali Mayiga oli mutabani wa gundi azaalibwa obuzaalibwa e Buddu. Mayiga yafuuka kabaka w'ebweru bwe mukuba mba nkuba Buganda. Gwe lwaki temufunamu endowooza eyo nti buli mulabisa Nabagereka muba mukuba Buganda? Lwaki temufunamu ekirowoozo ng'ekyo buli mwagala osuula Nabagereka muba musuula Buganda? Omukulembeze yenna anaafuga ne bw'aba abadde mu wuulu waakiri bamwanguyiriza ne bamupangira awo ekiwala asobole okuwayira ajja okunoonya akalulu ng'ayina amaka kubanga bajja kugamba olaba tosobola na kukulembera maka mu kyalo omwo
ojja otya okuba nti osobola okukulembera ensi ennamba oba institution ennamba. Amaka ge gaditamiringa obukulembezeewo. Obukulembeze bwa Buganda muvudde mu kubukubira eno munda mu balangira n'abambejja bannaalinnya simanya baani ba Katikkiro mubutuusizza ku maka g'Omutanda. Butuuse ne ku maka g'Omutanda. Oli n'amanya nti Nabagereka agenda kutongoza akatabo era mu katabo ako mulimu ekiwandiiko bwe kiti ekikwata ku baana be abalongo. Ekifuluma ekiwandiiko ku mikutu gya Buganda. Kasujjulubi nga yeeganya abaana ba Nabagereka. Kifaananyi kyekyo nti maama wa Buganda yayenda. Gwe tokimanyi nti bw'okuba omukazi wange nti mwenzi nange oba onkubye obutamalaako mwavuma Ssaabasajja? Mmwe mwennyini mmwe mwavuma Ssaabasajja Kabaka nti tasobola kukulembera maka ge? Allahu akbar. Shemu zaata yakugamba olumba olugendo ssanyawo Buganda lugenda kuva Mmengo. Bannaffe abamu nagamba nti Kasujjulubi nga muwambe era takyayogera, era buli kyayogera aba ku pressure oba ku influence y'amayiga. Ekiwandiiko ekyo ne kifuluma ate naga Kasujjulubi nga afulumizza ekiwandiiko. Kwolwo lwaki teyali muwambe? Kwolwo lwaki teyali muwambe? Bw'afulumya ky'oyagala nga taba muwambe, bw'afulumya ky'otayagala nga aba muwambe. Tukkiriza Kasujjulubi nga yawambibwa. Lwaki leero teyali muwambe? Lwaki kwolwo yali mutuufu? Era ekikolwa kino ekyakoleddwa Oweekitiibwa Katikkiro ne baminisita ba Buganda okugaana okugenda mu kutongoza akatabo ka maama Nabagereka, gwe tekikuwaamu endowooza nti balina ensonga zaabwe enkulu ennyo ezibalwanya to the extent okubanga batandikirawo okukuba akatabo ako ekyabadde ku mukolo kikuwe ku kiwandiiko ekyo. Njiddamu ekyabadde ku mukolo ogwo kikuwe okuddayo ku kiwandiiko ekyo. Olowooze nti naye bano tebalina olutalo, ono takozesezza bubi nnyo obuyinza bwe okusaanyaawo Buganda bweppo n'amaka ga Ssaabasajja Kabaka. Tekikuwa endowooza eyo gwe ng'Omuganda. Kasujjulubi nga muwambe lwafulumizza ekiwandiiko kyonna oba ku bulamu bwa Kabaka oba kwani muwambe, wabula lwafulumizza ekiwandiiko ku baana ba Nabagereka, kwolwo teyabadde muwambe. Ate twakkiriza nti muwambe kuba teri yali avuddeyo okukola statement nti si muwambe. Lwe mwafulumya statement nti muwambe, lwaki era ne kino ekiwandiiko olowooza teyakifulumirizza mu buwambe? Mucamuka, mucamukirira nnyo muwambe ate lwafulumizza ekiwandiiko si muwambe. Kasujjulubi nga ayogedde wagamba emimiro gye baagizibeera atambulira ku remote. Bw'ayogera si abayogedde, guba muzindalo gutuusizza obubaka naye nga waliwo agwogererako. Lwaki leero ye yayogedde? Bw'aba muwambe nga baatuka n'okufulumya ekiwandiiko nti ababalongo n'ebirala si ba Buganda. Enkya n'olabanga Oweekitiibwa Katikkiro ne baminisita be tebagenzeeyo yadde mu kutongoza akatabo ka maama Nabagereka, ng'ate era Oweekitiibwa Katikkiro y'omu ku bakulembeze ba maama Nabagereka, kuba tusooka tumugyewo nga Nabagereka wa Buganda. Tumuteekewo nga Sylvia Najjinda eddira omusu nga muwala wa Ssebuggwawo. Kitegeeza aba anda obukulembeze bwa Mayiga. Lwaki Mayiga yagaanye okugenda ku mukolo gwa muganda munno ow'ensa? Era gw'olowooza ekiwandiiko kiri ekyo okufuluma tekyalimu influence y'Oweekitiibwa Katikkiro? Tukozese bulungi emitwe gyaffe. Agambye maama Nabagereka ne bw'aba alina we yasobeza. Omwana togeyanga nnyoko ne kitaawo mu katale. Gw'olowooza bamaama baffe baali batuukirivu nnyo? Gw'olowooza nnyoko mutuukirivu nnyo? Gw'olowooza nnyina w'oli mutuukirivu nnyo? Gw'olowooza nnyina w'oli mutuukirivu nnyo? Wali owuliddeko omwana avaayo mu katale alangira nnyina obwenzi, n'alangira nnyina okwendera mu maka ga kitaawe, bw'akikola abeera kyanayana.
Nkiddamu bw'akikola abeera kyanayana kubanga embizzi ezaala mbizzi ba sweet embwa ezaala mbwa lw'oligera nnyoko obubbi oba obwenzi naawe oba mwenzi ekyana ky'emmamba kifaanana omuguya naye ekyana ky'emmamba kibeera kyana kya mmamba n'ekyana ky'omuguya kiba kyana kya muguya kitegeeza bw'oba wava mu mukazi omwenzi malaaya naawe oba malaaya nti tokkirizibwa kugeya maamawo oba taatawo mu katale la mwenna Abagereka okujja okumugeyera ku mikutu gya Buganda kwennyini mutuuke n'ofulumya ekiwandiiko nti abalongo abo si ba Buganda mwabadde mu wansi kifaananyi ki mwamugeereza mu katale maama wa Buganda ng'ate nammwe aba maama wammwe ate temwakomye ku kuvuma maama Nabagereka naye ne Ssaabasajja Kabaka mwamuvumiddemu bwe twali mu mbeteza ey'okuziikula Paulo Kafeero nagiri wakati era nze yali agiwomyemu omutwe nti aziikulwe ne Ssenkubuge siyaasa mukadde wange si lwakuba twali twagala Kafeero aziikulwe naye lwakuba twali twagala grabbing attention y'abantu bayingire mu nsonga eyo naddala abantu ab'ensonga era nzijukira nalweyisa oyo yankubirako ku ssimu nga ntiisatiisa mugeza ne mumuziikula ne mugamba otiisaani gwe muwala otiisaani lwaki toyita abaana n'obatabaganya tuleme kutuuka kukuziikula nja kutta nja kubakuba embooko lwe mulidde ng'age ozikuba ennyoko onsonyi okukozesa ekigambo ng'ekyo naye bwe namugamba lakile naafu oyo omwami Hillary Kisanja ne tutuulako mu miitingi ne Ssenkubuge siyaasa n'abaana ne tutuuka ku nzikiriziganya Kafeero aleme kuziikula kubanga ekigendererwa kyaffe si kya kuziikula Kafeero naye twayagala ku grabbing attention y'abantu nga tubuuza abaana lwaki muvuma Kafeero ekivumo ekinene lwaki mulaga ensi Kafeero bwe yali tamalaako nti buli lw'ogamba nti bakyala ba Kafeero baabazaalamu abaana nti ku baana 11 oba ku baana 14 kuliko bana ababe 10 sirirye ekyo kiba kivumo ekisinga eri Kafeero nti twakijja kukuba nti ki nti oba abaana biki naye kyali kivumo eri Kafeero Kafeero twamulabanga kuyimbanga nnyonza kubanga songa baali bazaalira muzaalire yali tamala nako nga bwe yenywera omwenge nga yeegwira eri ng'abakyajja bayingira ne mu nnyumba ye ne bafunisa abakazi embuto twali tutaakiriza kitiibwa kya Kafeero kakati ne mu kino buli lw'olowooza nti okuba Nabagereka oba gwe buli lw'olowooza nti ovuma Silivia Najjinda muwala wa Ssebuggwawo mwana wa kintu oba oli mu kuvuma Ssaabasajja Kabaka nti yalemwa n'okukulembera amaka g'akulembera ffe Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka yalemwa n'okukulembera amaka ge akulembere ffe Abaganda ebintu ebimu mwe mulowooza nti mubikola ku bantu ssekinnoomu kumbe musaanyawo institution ennamba gwe bw'ojja n'onvuma kati oyinza okulowooza nti ovuma Yekolera mutabani wa Itongwa oba ovuma nkyukakyuka yonna kiri okukowa NRM okunvuma kuba ye gwe mulimu gwe kunvuma kunnafuya akuuma ekikye gwe w'enkyukakyuka ovume Yekolera Itongwa ng'olowooza ovuma mwana wa Bati Itongwa oba toli mu kuba nkyukakyuka yonna kuba mbadde njigattako takali n'abavuma Nabagereka mulimu ba Buganda na Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka tiyakulembera Obuganda naye ate amukulembeze wa Buganda basobola okusooba ne bayingira mu lubiri ne bakola bino ne binaabayo manye ebigeni musaagala byasanguzanga omusajja Omuganda mpulira bubi muli mu kusiiga kifaananyi w'ekitiibwa Katikkiro ti maama Nabagereka
yatayira nti maama Nabagereka ne Ssaabasajja Kabaka hakuna mpuliziganya nti maama Nabagereka ne Ssaabasajja Kabaka baalemagana. Tekifaananyi kimuli mu kusiigira ensi, naye ensi etandise okulaba ku bubi bwammwe. Kiddamu ensi etandise okulaba ku bubi bwammwe, ate ekikolwa kino kyazibudde abantu amaaso nti n'ababadde babawa ekitiibwa mwabamazeemu nnyo amaanyi. TV ya Buganda neraga ekimansolo ku mimwa, TV ya Uganda neraga ekidansolo, netagenda ku streaming maama Nabagereka ng'atongoza akatabo ke mu kweka ki. Information kyeri mu katabo ako gye muti ensi okumanya mukamme publicity. Era lwaki mwakakubirawo ne mukafuula akatayina nsa from day one. Tolunatawamba mu nnyindo mwe lusookera, tolunatta Buganda emmengo we lusookera, mutujja we basaaniga kale mwale, mutujja we bajjula kale mulabe, mututwale gye basaanika tweyayamule. Nze Yekolera Itongwa. Wennyizizza omuntu yenna nsonyiwa, tugedde nga kikomeko muzzukulu wa Mukalekamu gwayagala ennyo Buganda era ayagala okusangawo ne Buganda ey'enkya n'abaana bange bagisange ne bazzukulu bange nga nange kitange ne bajjajjange bwe basobola ogikuuma ne ngisanga. Naye ebimu ku bisaanyawo Buganda bwe Buganda okubulwa omutwe. Omutwe gwa Buganda ge maka ga Ssaabasajja Kabaka. Ogasanyawo ne Buganda oba ogisanyawo. Kakati gwabadde atolota omuno obireka. Nze Buganda yennuma, nnuma byange nvaako. Ekirala kyenjagala okwogerako, Omusumba Bujingo wavuddeyo n'otutiisatiisa. Kati nzizeeyo mu Itongwa. Kikomeko wummulamu. Itongwa komawo. Wavuddeyo n'otutiisatiisa. Teweegatta mu banjogerako. Ojja kufuna obuzibu bwa bwereere. Sinse neereeta. Kyannaku Seruka mamayute ga banne ye bakwata kulirye ng'awola omujja nti ffe bulijjo atuwa swiiti. Gwani atayogerwako nga gweyasamira abantu abalala. Situmanyi yakuleeta. Muhozi ye yakuleeta mukwano. Eyakuleeta tumumanyi mukambwe nnyo mutemu ate nga mutamiivu. Ye yakuleeta era tumanyi ne kyasobola okukola era tumanyi ne kye yali agenda okunkola. Ye yakuleeta. Naye bw'oba owulira toyagala kuvulubana bisooto Bujingo teweetabanga mu mizannyo gy'embizzi. Bw'oba owulira oyagala okukuuma essuuti y'enjeru esigale ng'omuzira teweetaba mu mizannyo gy'embizzi. Jijja kunnyika mu bisooto. Ate okuweebuulwa eno tojjaayo wooca. Si gwe musumba wekka ali mu Uganda. Tulina omusumba Male, ani yali amwogeddeko. Tulina omusumba Serwadda, ani yali amwogeddeko. Tulina omusumba Kiganda, tulina omusumba Kayiwa, tulina oyo omusumba ali opposite gwe Ssennyonga. Tulina Kakande, ani yali amwogeddeko. Naye gwe sooka weebuuze lwaki gwe ebyama bye bivaayo buli lunaku. Kubanga osula mu nnyumba ya ndabirwamu ate olutawo lw'owakula lwa mayinja. Omukazi aya omutundu yali apangisaawo waffe ku mizigo. Naagera nabba essimu ya munne. Bwabba essimu ya munne anyumizaako mukwano gwe. Nkimazeemu ekyalo nkimazeemu obwaffala. Ate olaba obusiru obumutuma ebbanga eriddako n'awakula okwona olutalo gwe yanyumiza ekyama kye. N'atuuka n'omuyita omuzimu. Laba oli bw'ayasa ebyama bye nti buli lw'omanya nti omuntu gw'ennumba aninako ekyama. You better keep quiet. Ne bw'osanga nga bwe bamugeyeera sirika ajja kukwasanguza. Bujingo obulumi bw'oli mu kuyitamu gwe wabwereetera. Gwe wagenda mu sitenseni bwe bakugambye nti bategawo amatalo wali buuse. Kkiriza
likujijire bayita we sweet bujingo bulijjo naawo olumwa bulijjo naawo onyiika bulijjo naawo ebivumo bikuluma ng'odifaminze bantu ng'ovumye bantu ng'okkakkanyiza bantu bulijjo naye we bakukkakkanya olumwa ebiseera ebisinga tyanga nnyo omuntu gw'osinga amaanyi gaani okutya oyo akusinga amaanyi golowooza lwaki babbulooga abamu bwe bannumba batunuulira butunuulizi so nga mbasinga amaanyi nsobola okubaanikula naye ate ne nnumba Museveni nze njagala nnyo okulumba omuntu ansinga amaanyi nti ne bwankuba bagamba olwedde amusinga amaanyi nti omunafu okunkuba nze kakati naawe obuzibu bw'olina nti abantu b'osinga amaanyi oyagala nnyo bakuba naye omuntu akusinga amaanyi bw'akujjangako wiini kivume ekisinga nagamba Jeff oyo omwaka gwali gwe 2019 olutalo lwa Shiba ne ono omuwala yani Sindi Sanyu nga Sindi asaba Shiba bato nga Jeff twesange kansanga tunywemu okunywa katunda tuli muswamu temufuna obulala omanyimu ebyokunywa mu bitwalo ne mugamba bato ya Sindi ne Shiba Ketti agenda bawa miliyoni 10 oba ye Shiba amuwa 5 Sindi bajja muwa 5 mwe bawe miliyoni 10 naye tubalemu ebalekawa kubanga bamuwangula Sindi si mawulire sigala abasinga okuyima naye mumusinga amaanyi bamuwangula si mawulire naye wata ne bituuka nga yabawangudde omanyi kye kitegeeza gy'abaakulese omuntu omunafu tebamuwa bato kuba ye bw'omukuba si mawulire naye ye bwakukuba abalese akutagudde ng'akuyuzizza yefuna ngamba Itongwa Yekolera oba ndi kuwaaki ne mugamba mpa amafuta g'emmotoka nzire emotombe neebake era bwe gwali kati bujingo ye tannabala nti abantu basinga amaanyi basiiba alumba omuntu atalina kyakufiirwa kuggwa abawa tabbu nnyo bwe bujingo bwonsiba si mawulire kuba kyenkusuubiramu naye bwe nkukwata awaluma n'oriyakitinga abaana bano gabeera mawulire ago gabeera mawulire waggula olutalo ku bantu ba wansi waggula olutalo ku bantu abagenda emulago ne batasangayo panado waggula olutalo ku bakyala abagenda okuzaala abasawo ne baba bakolera ne bafanga bazaala waggula olutalo ku baami bassemwandu abalekerwa abaana baabwe bakyala baabwe oluvannyuma lw'okufiira mu lutalo lw'abakyala waggula olutalo ku bannamwandu abafiirwa babba baabwe nga battibwa muhoozi olw'okuba basinga amaanyi mbuulira gwe muhoozi gwe bujingo abantu abo banasanyuka okukulaba ng'obalinnyirira buli lunaku kyebava bagatta otwanyi twabwe otutono bakuba ey'amaanyi bakuba ennafu kyakugoba tabulwako kyakusuuza empewo ekusuuza eminyiro olaba bye baakusuuzizza zannyisa abantu bonna vumanga bakayiwanga bw'oyagala vumanga basebaddanga bw'oyagala actually ne Museveni okkirizibwa omuvuma kuba akusinga amaanyi ne bwakusiba si mawulire naye tozannyiranga ku muntu wa wansi tozannyiranga ku muntu omuyavuyavu tozannyiranga ku muntu eyagoba ku mulimu tozannyiranga ku mwana eyasoma mu bugubi ng'atunda ffene okufuna fiizi n'atuka okugenda osaba omulimu ne bamutunuulira ekiyinde ekyaba byatalanga ekyange Yekolera ne bamubuuza ani akusindisa eddayo abantu abo baba battabbu nnyo ate tozannyisanga omuntu atalina kyakufiirwa olowooza nze bino byennumba Yoweri Kaguta Museveni ne mutabani we omutamiivu Kirumira asobola bimulumba because Kirumira alina ebizimbe Kirumira alina ssente Kirumira alina bank account mu Uganda eziriko obutitimba alina ekyokufiirwa atyo mwabya nze sirina kennina ebyobugagga kyennina bulamu
kati gwe mbuwayo ng'omusingo ne mbukola mu Zaala nti Kanumbe Museveni bwe tumusuula nfunamu mu Uganda empya bwanzita kabaka wedde mwoyo Zaala tyanga omuntu ateekayo omusingo gw'obulamu nga Zaala aba wa ttabbu nnyo. Susan Makula bannange, Susan Makula kino ne kino, Susan Makula kino ne kino, Susan Makula. Susan Makula n'afuuka Season Makula. Sweetheart Susan, nze ndi mukoddomi w'obujingo. Bujingo nze ndi mukoddomi okuba Susan Makula nakolako naye mu Gagabe. Kyennyanja bwe hakubuulira ekifa mu nnyanja gwe wampisa owakana mu kyali abeera mu muddo. Oyo mukyalawo gwoyita Kabiitewo n'atuuka otukuvumyanga buli budde. Bannange ennaku n'omukyala abangayo mu bibaala naye munnange abaana bamuvuga nga ne Gagamero boosi yennyini mwali akitegedde kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Bebe kuulu ku Susan Makula eradde. Salaamu alaikum. Kangende simu eweddeko omuliro. Mbadde nja kwasambuza bingi. Sooka okutuusa okwetonda kwange. Wenjogedde obubi Munnayuganda munnange naddala gwe Omuganda onsonyiwe naye Buganda yenno mwannumwa byange nvaaho mugintambulize.